stage. He's slender like this. He's a little bit tall. Most of you have watched his performances probably on our YouTube channel, which you can go to Comedy Files UG and check out the videos you missed. It is www.youtube.com/c/comedyfilesug. You can follow us on Facebook as well, still Comedy Files UG, and of course on Google Plus. Who doesn't know Google Plus today? Ladies and gentlemen, the next comedian coming on stage, most of you who have been at Kandolindoli have watched him perform. He's a really talented guy. He is none other than Mariachi. First wait, Mariachi, first wait. Ladies and gentlemen, in most cases, ne bw'oba owaana bbaawo gamba oli guy man chata. Now, when a comedian is coming on stage nga muintroducinze bulungi bwetu, mumuwemu some energy. Let's enjoy ourselves and introduce the comedian in a special way. Ladies and gentlemen, once again, let's put our hands together. Let's lulu and welcome the next comedian coming on stage, Mariachi. Kayimba kanyumira abanaku. Omusajja anyumirwa obwomanya tewali future naye teziwera. Omanya mwavu. Buli omu afiiringa oluyimba okusinziira ku nnyingiza. Teri wa bodaboda atayagala olwo mutembeeyi musimbi. Sirowooza maneja wa banka ayinza kuba teziwera ozi nga lubale yamunyunyuta, naye wabanga aliko oligino tayinza ddukuba. Buli luyimba lulina omulamwa. Wabula obuyimba bwa love bwomuwulira go download kikole neera again ntunga obwo bunyuma nga embeera tennakyuka, naye bwekyuka okugenda emmanyi ngaolinga alina abawagizi ddakiika ana ozikyusa wekka. Mukama njagala kukumanya kati komaweeka. Buli luyimba lulina welukolera, towakana. Ze nkubuulira amazima kati gwe tokaayana, wemoole nga wemoole, naye buli luyimba lulina time yaalwo. Waliwo omusajja nga mugumu nga tata set nga mukopi yagaana newokola otya bije n'atabula kaneeriire zakimama ensi okuleka ng'asumulula etaano. Buli luyimba lulina omulamwa, twakana bane. Mwebale kujja olunaku olwali. Bamutamalya ki MC Potebo guy, omusajja alina figure etwalika ku buko. Tubanize olunaku olwali, towakana. Kati nazaala anyigirawo ngaolese slender guy, naye ojja n'omusajja alinga etisse ekitereke akuba tanatulwana mu ntebe. Naye laba figure, figure erina feeling updated always wonkonderako updated. Stop there, what are you doing? Buli wamu wali open, embirizi ziri kungulu ninga fire enkolokote. Kati lwaki sifiiri ali museka kyo kuganaza musango zasinga obutini singa mukabya. Mwebale kujja olunaku olwali, tubaniriza olunaku olwali. Netumira abasajja ngaoyambadde bulungi, oli smart designers, naye nga wazze tonaabye, naye ngaoyambadde suuti ya 100,000 nga toyeesatu kakati wasala kanya, naye nga omukazi okukomba kumbiri gutungunu alinga ali ku kisula. Akubuuza mukwano ngaowoomerera mama mujja wa mama yandoga. Ani aloga obutanaaba? Naye namwe abasajja mubefeya ate baba smart abatanaaba baagala okuba olukindo nogamba kayo bava mu banka kumba bava mu matafaali ge. Ebyo mukama bimalamu amaanyi bannange. Naye tumira n'abakyala nguyambadde ka kondisho wesaze ka mini wenno designinze empewo ekufuyidde bwerere yadde akukino olinga zze mu ggwanika. Ndi musajja akutunulira bwati alaba ndaba nnono magulu kinno gatadde ewe. Ate asajja abakazi malamu amaanyi, osanga oli amagulu tegatege gakakanyadde bwe gati galinga ekikuta kya mbuuga, ayambadde mini, empewo buli lwegafuba geyongera kwesika alinga mosquito net. Ani agenda okukwana? Yambala olugoye okusinziira ku nkula. Eyakakanyala amagulu mini zaki? Eh? Atalina bina tayambala jiini emabega obanga si ebintu mu kamooli. Olina otambula omusajja akugeya laba emabega nno. bwewakula ebintu byange okusinzira ku figa eh? Okiwulira ku figa ow'ebitege kyekikwambaza legingi amakulu gabanga golo yalagibbe eh. Yambala okusinzira bwewakula. Lwaki okoppa engoye? Oli ayambadde anywe lwankula ye. Eh? Ekyebba ekiba kyabbeyo omukiga tayambala party dress kubanga teyayawula obanga apakidde lumonde mukakutiya wano wazimbye wano watumbidde wano wafotose wano watu kugamba n'owulira obusungu wansi mu mwoyo. Endo lya mukama bimalamu amaanyi banna ate abakiga baagala engoye ez'ebbeeyi naye tebanyuma mulina nyumira bitengi. Bino engoye zikweka ekyama ziringa sharia. Omusiraamu mukwano nolowooza dizayini nze kumba akwese mubiri gwabutuka. Maama webale nyo mukama akumpeera omukisa olonde enamba ya taata zaala omulalu omulala. Teri alina kamutwala abantu lunaana enkumi ttaano ate nga mwana muto yazireese. Mwekolemu omulimu siri bulungi buno obutini njagala bugoba baaba we naayombye okimanyi ojja wabweru. Mwebale kujja olunaku olwaleero tubaaniriza bannange ne tulina abakyala abatamanyi kwemoola. Omusajja agula bbiya okanudde maaso alinga agulira sikaali w'eggwanika. Enna emizimu gyamuyingira dda bonna bakuuma basigala bamwe. Bannange, try to be romantic when someone is buying beer. Sente zitumenya. Obeera n'omusajja atudde tomanyi mulimu gwakola. Olwako abasajja bakweka emirimu. Oyinza okuba yagambye manager wa banka kumbe akolamu owino. Wamukoppa ebigere ogenda otuuka mu owino onoonya bunnika bwogenda okulaba ayitawo omugugu n'ogamba ebigere si bya Katamba. Omuyita Katamba, Katamba taliiwo. Kumbe omuyaye ayingiza ndiwota mu sitoowa. Mulina tuwakeya mutule bulungi when someone is buying beer. Ati gwe omukazi nabagamba omukazi otekamu yadde ekikumi kyo. Omusajja aba agula omwenge kyolina okukola kintu eki just kwemoola ye capital wo. Omusajja aguze bbiya esooka tunula nga ali mu mukka. Aguze bbiya eyokubiri yogera nga ali ice cream. Naye ogakuwa endale nga yeemoola abanga mizi overdose. Owendale onansonyiwa ndi mu kukola nze nagamba ozunge nazo neyanza taata neyanza webale nyo ddala era tokoze bubi osinga bangi abakanula amaaso nga bali mu ssabo. Naye bannange wano tebali ka mutwalo babuwera. Munyambe siri bulungi. Maama yansiraanya afunira ddala omusajja atalina future. Abasajja mwe naye abakazi temubala ate abakazi mmwe mutusiraanya. Omukazi oli lubuto noloota ebintu ebitali mu mulamwa nonywa emindi ng'olinga ali ku promotion. Lwaki omwana taawunge? Kale maama yepakiranga mindi yonna nenyingira obwongo. Nze comedian atonyadde ekitamiiza naye nzija ntamidde. Maama yansiraanya byemuloota nga muli mbuto bitutta. Teri mukazi wa wano abeera lubuto n'aloota kulinnya nnyonyi ttaka lya ttooyi kuliraana limbo kugamba ebintu ebitali mu mulamu. Ogenda zaala musezi. Omusajja mugambe endulubuto akutwaleko ku airport omwana abe pilot. Naye wonna n'okulola ebintu ebitali mu mulamu. Oyo yatta oyo omwana ku myaka 6 asaba enkyuluulu. Mami wampa akakyuluulu. Nalyoka ayiikuula seminti oguma katamba lwaki okimyawo gwe mulimu gwange. Ebintu bya mukama bane ebimalamu amaanyi. Kati bane ffe tugenda kukola tutya? Muloote ebintu kati nze maama future yagitta abakaka baali bangi nnyo. Ati siyanzadde musajja nnyini wano. Singa kati nze manager ndi mu VIP neetuli naye namwe abakaka muliyo omu ku ddaala. Naye era Katonda mugezi nnyo nga yakoze ekyekango omusuuka okufa abali waggulu. Wadde muliyo omwefuula abanene era ddubwe gyebayoola oluyoola. Abaavu bali bweru. Katonda atobeka. Oli agataliiko ofuufu. Abakaka bafootose. Abaavu bayinaayina. Nze nyinyuse bampita Maria Kirebusi. Thank you, DJ Jose. Thank you, Dixon, very much for that. Mariachi will be back next week on Wednesday, so don't worry. This show happens every Wednesday. That's what you should know.